chankana. Abata njagala ni bate gira nti Kenzo family ye yuga ni baji ingira mpaka wibaji tusiza we mulaba. Nga kutadena abo we mulabi ye. Abe fude family ya baba mchala wangi. Wa mkwano wangi. Nga kutadena abo. Abe fude mbuba family. Ya baba mkwano wangi. Nenga ate baba mkwano wangi. Yali yakola danika. Munikeo tebali yo. Bwe baba nga family ye. Family atebera ko mikolo jimwe jimute jibamu. Chitekeza kuno gwa mafia. Hero kusinzira ku maulide genfuna kuva ku sources enja uwo. Baga mati bana basajja abatanze okwelimbika mu family zitali zaabo. Bawe bwa deal to frustrate me. Ndabikanga omuntu ali depressed. But eka kintu mu bantu nti Kenzo ali depressed. Bamaleba mpo butuwa mfe, bagante Kenzo yese. Mwa Kenzo yafuna obuzibu kufaru ya vivu wako mchala we, ila chichimudete dokufa. Bagala kumpa butuwa mfe. Be kwa sizao. Bantu wazebele imbika mbiti ebitali na vyao. Roku sobolo kukunzikakanya. Echigende lero. Bagala ntuke mu 2021. Na sobra doko gere chigambo. Mufuna bulungi. Esawa ya liru. Haba gama anti ya atenze. Numwa lwa mkwano kwa angebe. Chineta sinachino chidi biyonti. Ha. Tabiri na mu. Na iye njini. She's a victim. Lwa kubata manyi. Alita inza kumanya kuba mchala. Tamanyi mizanyo bano bantu jebazanya. Tachi manyi. Alitegera oba inza n'obutategerera ko ddala oba alitegera bamaze na muzalamba abantu bano si balungi bamamulowooza mpakana munoonyereze mukwate amakamera mugende munoonye ex wa mukwano gwange naye ababuulire ku bife lwaki baayawukana oba ye anaabeera enjo abantu ffenna tulina engeri zaffe sijja genda wala sijja kwogera bingi kubanga sikkirizibwa naye njagadde obabuulira nti ng'omusiraamu nze ndowooza basiraamu bannange bandinwaniridde kuba sibadde musa navaawo ne bagamba nti omuwala omuyimbi kalaala rema na makula obufumbo bwe kutetegana era n'okutwalibwa n'okumuggibwako basoma omufumbizi omusajja eyayita Ssebunya Hamuza kyali kiteeketeeke nga siteti yakiteeka okubonereza omuvubuka Eddy Musuuza omuyita Eddy Kenzo ensi yava enegando za lungera ekanywa ku munaana nsinze sinywa munaana sinywa amazzi gaagala. Na ye, tugamba nti, obudde chechirungo, ekisingo kubanti, wechitu kambude, chitegeza buli muntu jari. Akatambi mwakari ku social media, akatambula. Omukulu ono, nga ye akajja bulungi nnyo, makago kulembeze, nga bali mukutula diru, ne mukama uyo seti, bahabula utamasala mtano wakarecheze, ilana wakari gwebe ya wandisi, ilisomoza, okulaga nti ye, abadde mukozi wa state banga lyo, nanga temochimanye, ilana ufuba umwana ono okutubonguka, okutabanguka. Omwami ono yali mukozi wa state yensonga lwaki n'embaga kenyini ensimbi n'abagiriko bonna yali nteeketeeke okukyankala y'obufumbo bw'ono. Kino nno kirabikira ludda wa. Kino kirabikira ne mu bintu bigenda maaso mu Uganda n'ene emboozi mbadde saagala gyogerako n'embaga nti buli kintu ekyange kijjiramu ttayimu. Wadde oyinza okuba tokirabye essaawa zino n'ekimala ne kizuuka ne kivaayo n'enkulaga nti kituufu. Oyo omuvubuka ne musajja munyarwanda wedde emirimu era emuteeketeeke ku bantu ku program ezi mu Uganda. Eza banyarwanda aba ino kuchankananya obufumbo ne business za bantu noyo hamu Ssebunya yomukubo tugeze mas nanjye.